a milestone that's been a dream, which is now a reality, and I'm glad that we've been able to make it this day. Association of Chartered Certified Accountants kitongole kibangula ababalirizi b'ebitabo ne bakenkuka nga kiri mu nsi yonna okwetoloola yafeesi 10-10 n'abantu abasukka 24,000 nga bakamala emyaka 10-18. Olwaleero bano batadde emikono ku ndagaano y'okukolera awamu emirimu n'aba CFA Society East Africa okutambuliza awamu emirimu era omu ku bakulu abatuula ku lukiiko lwa CFA Alan Retabe alaze engeri enkolagana yaabwe gy'egenda okugasaamu bu bizinensi obutono wadde ng'omusolo obugibinikibwa tebugikkiriza kulwawo. You need a license from KCCA, you need a license from whichever sector you are in. So there are also many things that can challenge. We also see, of course, the issue around taxation and how we want to use taxation to support the sustainability of small businesses and ventures. Ate yakulira SCCM Gwanga Charlotte Kukunda ategeezezza nti eggwanga lyetaaga nnyo obwegasinga buno kubanga bulambika okukula oba okugwa kwa bizinensi ezitambula mu ggwanga. Lwaki twetaaga abantu ku mutendera guno? Kuba kiyamba eggwanga n'ebyenfuna okubalibwa obulungi nga bw'oyingiza ne bw'ofulumya byonna obidokumentinga ne kikuyambako okumanya oba okula oba tokula oba okola ekyosobola okweyongerako etutumu. Ababazi b'ebitabo n'abasizi ba ssente oba bamanyi okuziteeka awantu we zigenda okufunira bwe bajja awamu ne balaba ebifo bye balina okukolaganamu wamu awo tuba tugenda tambuza bulungi ekintu kya development n'enkulaakulana y'eggwanga. Wabuleera Kukunda agamba nti mu ggwanga mulimu ensimbi ezimala okwewolwa abantu mu kifo ky'okunaayiza wabweru w'eggwanga okusobola okulizimba likulaakulane. Tutuuse ku kigero ekigamba mbu lwaki tetukozesa ssente ziri mu ggwanga okusobola ozizzaamu. Bano aba investments balaba mbu Uganda yeewola nnyo ebweru naye nga ne munda ssente eziri mu ggwanga tennaba kuzeewola bulungi. So ssente ze tuyina tusobola tutya zikozesa ziyambeko okuzimba eggwanga nga tetunaba nafuluma. Wewa waliwo ebintu ebinene ebyetaaga ssente ezisingako ne waliwo ebintu ebitonotono kati nga okuzimba amasomero. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukulumu.